omuntu addamu okugamba nti otya obola namulondo simu ti obula bakulembeze bemengo simu kibikibiki ogala kankubuulire olutalo terubaamu fomula emmengo tekyali muganda abaganda abasinga omwo gye baddukamu abasigadde bonna kabano be bali emmengo abeeyita abaganda nga manya balina ga kiganda nga bebakola sirya abaganda kati baddamu ne bakulya ssente katandike n'akatambi kano njala bategeeza mutongole Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri eggwanga lyalimu ery'e Namibia nga bwe twali bagamba taliriiyo nti ayagala taliiyo ku lulwe Ssaabasajja Kabaka yawambibwa nga bwe yali ava mu ggwanga erya Bugirimaani yali agenze okufuna obujjanjabi nawambibwa n'aswikingibwa nayingiza mu ggwanga lya Namibia bwe twogerera essaawa zino temuddamu kubuuza nti Kabaka simanyi yagenda kujjanjabwa nga bwe nabagamba Kabaka yawambibwa era ali mikono gya bamafiya abali mu gavumenti ya Namibia yensonga lwaki mwalaba ne vice premier wa Namibia ngali neyo seri nga bakola enteekateeka tubazanyidde obuzanyo bw'obutambi bungi nnyo omubadde ku mukyala gwe nabagambye Nanfudu Nabasasebugwawo ne babuli ebyafaayo byonna byonna nga bibiri omukyala ono y'omu ku bantu abataagalira ddala Ssaabasajja Kabaka kubeera ono Buganda okubeerawo era nga bagamba nti security y'amaanyi nnyo kubanga akimanyi baagala kukola kintu kino bakimalirize lumu gwe wenna ali akyagawombidde njala kutegeeza Ssaabasajja Kabaka tali Namibia on his will yawambibwa n'atwalibwayo ne ekigendererwa ekyokumuttirayo era ndowooza mission eyinza okubanga eri mbitundu ataano ku buli kikumi okubanga eneetera okutuukira okusinziira ku information gye ngenda obateera mu ddakiika ntono nnyo buli omu ogenda kutya nga sinnabateera information kansoke nzinga emikono gino njogera ebigambo bino nga nziza emikono obubaka buno nga sinnata information njala bugende ewa Ssaabanyalwanda yoseeri mpuliriza bulungi nnyo yoseeri tibahabulwa lutabayisirwa obudde ebunyalwanda butuuse yoseeri tibahabulwa obudde e Rwanda butuuse ne banyalwanda banno bino lumbuyenze mbyogera Museveni debuddo nga obudde nga obudde Rwanda butuuse Museveni de Rwanda kuba obudde Rwanda butuuse na buno obubaka njala mbusindikire mwenna abanyarwanda abeeta mu kikolwa ky'okutulugunya bannayuganda okubabbaka amataka n'okubatulugunya n'okuba obutwa mwenna obudde bwammwe obw'okudda e Rwanda butuuse wasanya Karol Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja na obudde wammwe Rwanda butuuse yesawa singa kyona kimupulaninze kitukenga mu kipulaninze obudde bwamu butuuse njira mupita on David Wasajja Sara Kagere Agnes Nabaroga njira mupite wano eyeyita Ssaabalangira wa Buganda omukulu gubayita Godfrey Musanje Kikulwe obere ku video eno eyeyita Ssaabalangira wa Buganda Godfrey Kikulwe Musanje njagala obere ku video eno kasoke mbazeeko katono nga sina ta information mujjukira Wasanya Karol Charles Peter Mayiga bwe yakola tuwa ha mulinde ku katono oba nkyalina akatambi kano mumpe mweddakiika emu musooke mumpe mweddakiika emu nda oba nkyalina akatambi kano musooke mumpe mweddakiika emu nda oba nina akatambi kano nga sina ta information gye ngenda bawa kubanga nyinza okubanga kyekyobugagga kyokka kye nasigaza ku information Mayiga bwe yakolera tour mu Europe nyinza okuba akatambi kano nyinza okuba saaka upload nze wala kubanga nkajjukidde bujjukizi nti nina kopi ku information yeyo simanyi no njja kabateera bwe naba ngenze mu simu eringa gyekali njja kabateera oba kankebereko wano kankebereko wano ndabe 1 minute munsonyo mukatono kankebereko wano ndabo bakatambya ku nyinza okuba nka ina muno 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 no sikalina wano kutoza kali musimu eri endala akanoonyeeko wano ndabe anoonyeeko wano ndabe nyinza okuba saaka uploadi nze
na yebwe naba nkafunye nja kabalaga kona kuluna olulala. Alright, katugene ku information kaso kembaze mujukira olunaku Mayiga lwe yakola European tour natambula buli nsi yonna eri mu Europe ne Bungereza natuuka. Mujukira nti omukulu ono yatambula ne Ssaabalangira kennyini ono gwengendo bagamba. Mwamula wako kubikostutize Bungereza ngali mbinu oyo ye Godfrey Musanje Kikulwe Ssaabalangira wa Buganda. Oyo Mayiga yamutwala Bungereza n'akabinja ke konna akabanyampi ne bagenda naye. Omwami oyo era yono wano. Yo yao. Kati mugenda kutya ensi, mugenda kutira ddala. Mugenda kutya mutya. Omwami ono ekisokira ddala ninda bawadda information ebalaga nti omwami ono musajja simulangira. Ye Mayiga yafutika bufuti sina musajja nafutikawo Ssaabalangira waabwe nga bategeka ekintu kino. Okusanya Ssaabasajja Kabaka tekitandise myaka etaano awo. Chitali kide banga dene nye mbega abajia mplaningiro Musa nyao na ye bagi ndo chitu ukiriza nga walu social media etadiso balabisa na ukutu ukuru walero katinja na bategeza buli Muganda ina woli wesiwe bili kubanga ulumu terunyuera mubadde mchimanyi nti mbadde nzija mbagamba nti Mayiga yalonda yateka insole za barangira mbwaka baka abamunga mwakana. Mayiga yateke nsole mu Bambeja nga muwakana. Mayiga yateke nsole mbama saza nga muwakana. Mayiga yateke nsole mbama Gombola nga muwakana. Mayiga yateke nsole mbama chika mchike Mengo nga muwakana. Buluwa muna yateka wabantu ke. Nebi ntuyo nebi wadebi kuluwa mlu Uganda mbu Uganda byonna yateka mwe nsole. Kati nga muwakana. Mamanize sichara na kuwakana liba na Uganda. Banda Uganda na baba wako sicha wakana na mwe. Wabuzi bido lwaleero mugenda kutya. Nabagamba nti Mayiga yawandikira dda ebitongole ne Museveni omulaga nti Kabaka tasobola kulaba ku njuba ey'omwaka 2025 era nga n'amatikkira ayinza obutagalabako. Bayo njogedde bigambo bingi mbajjukiza bujjukiza ne mbagamba nti ebiwandiiko bingi bikoleddwa. Nayo lwaleero officially ngenda kubategeeza buli mwaka ngenda kutya. Tulimu kunoonya Ssaabasajja Kabaka. Tumubanja Teri TV radio kabere celebrity yenna anoonya Kabaka. Okujja ko fubali ku social media mpozi n'abantu abenkyuka kyuka batonotono. Ni abasigadde bonna bagawobide teri ayogera kubanga babawo omugaati. Olwalere na kuzo mwezi zili 17 omwezi gwa kusugwa mukaga nenda bwa mauli mugenda kutya gatya nabagamba anti already Mayiga John Katende ne banne balonda ba administrators abagenda okutwala kwa Kabaka singe ntekateka yimukato Kabaka bafudde nga bali bakulemberwa omuchala Agnes Nabaloga yeyita lubuga kuliko Sara Kagere, kuliko David Wasajja, kuliko Chiwala Bimale, kuliko Wasanya Kalucha Spita Mayiga Gamulengeja, ne John Katende, n'abalala. Era bano, bafuna ne Powers of Anthony, ne bazitwala ku lwa Kabaka, n'abawulidde jjo, nti n'ebitavuyo n'ababisiba, nga baagala omusibako ekigambo kibagamba nti yakyankana nabo bwongo. Byonna nteekateeka za butabo ziri. Kati olwaleero, mugenda kutya. Wabuzi bido lwaleero abaganda tugamba nti ebibuka tebiraganye bikubagana empawa byebiki kababere bantu nga temwalaganye kukola kintu mulundi gumu nga temukikiriziganyizaako ebiseera bimwetomera era n'ebinyonyi bibanga bikangiddwa nga tebyafunye enteekateeka ntufu gye bigenda kutambula bimanyi okwekuba mu kwekanga awo. Kati bano beekubye information eri nkinze egendo bashokinga. Omusajja mukulu akulira abalangira bonna mu Buganda atenga naye ensowole ono gwe mulaba kyannaku yakwata ekipandiiso
nakwata olupapula nakulukunya ebbaluwa mu luzungu nga awandiikira Yoseriti Bahabulwa, nga awandiikira Chief of Military Intelligence, nga awandiikira n'abataka abakulu ayiweka ku nteekateeka egenda okuyitibwamu okulonda Kabaka omujja singa ono Kabaka badde ku Nnamulondo aba abuze. Gw'alina obwongo saabalangira ebbaluwa yagiwandiika mu Lungereza n'agiweereza Museveni, n'aweereza Semwayi, n'aweereza n'abataka banne ng'alaga enteekateeka bw'egenda okutambula. Gwe taata singa ali kuno njala kubuuza, tubanja Ssaabasajja Kabaka baganya omutuwa, bakola diversion after diversion. Wabula nga bwe nabaga nti ebibuka tebiraganye bikubagana empawa, ono kiki ekyamutanudda wandiika ebbaluwa ng'agiwandiikira Museveni okulaga enteekateeka bw'egenda okuyimira nga bagenda okulonda Kabaka omupya? Sharinga video, buli kimu nkirese mugenda kirabaho. Era bwe mmala okusoma ebbaluwa zino ngenda zita ku mutimbagano zigende, nzi byange mbikola kate ng'omusizi agulisiyani, ebbaluwa ngenda zita zigende. Kati omukulu ono ebbaluwa bwe yaziwandiika mu Luzungu, mu Buganda obwaffe k'obeere mutaka k'obeere mulangira, bw'oba owandiika ebbaluwa ng'ogiweereza bataka banno bakulu banno, ebbaluwa bagiwandiika mu Luganda so si mu Luzungu. Nkiddamu, mu Buganda bubanga osindikira omuntu ebbaluwa nga mukulu munno mu bufuzi obw'ennono bwa Buganda, tomuwandiikira mu Luzungu, omuwandiikira mu Luganda. Omukulu ono yakukulukunya ebbaluwa n'agiweereza bataka banne, n'agiweereza ne Museveni Semwayi ng'abalaga enkola bw'agenda okugikola na biki ebigenda okugobererwa. Ne weewuunye lwaki awandiika ebbaluwa okulaga ennonda ya Kabaka omupya nga Kabaka aliwo, tumubanja abuze. Kati ekyamaze kwe mukibya, bw'awandiika ebbaluwa ne zigenda ewa Museveni ku order za Museveni Mayiga nga bakola enteekateeka, abataka beyawandiikidde ebbaluwa ne bamuddamu ng'amutegeeza, eno wakoze ensobi, tosobola tuwa bbaluwa nga mpandike mu Luzungu ng'ate owandiikira abataka banno, ekyo kimenya obulombolombo n'ennono obwa Buganda. Ngenda basomera ebintu binange babadde mbaterera eddoboozi lirimu ku mutaka ge nti baafaafe ebiddako muli musabira ng'atuuse mu ggulu. Ebbaluwa eneesoma bw'eti, ey'abataka gye bazzeemu ono omukulu Ssaabalangira Godfrey Musanje. Okusookera ddala ebbaluwa eno yagiwandiika nga 13 ogw'omukaaga 2024, olwa ennaku z'omwezi 17, kitegeeza waliwo enjawulo ya nnaku ezi 4, ng'awandiikidde Museveni omulaga bwe bagenda okulonda Kabaka omupya, omubuze ng'abuze, tubagaba Kabaka baamuwamba bagenda mutta mukanula maaso. Ebbaluwa eno yagiwandiika ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omukaaga 2024. Yatuuka mu ofiisi ya abataka ba Buganda era ne bagikonako sitampu ofiisi y'olukiiko olw'abataka abakulu b'obusolya. Bagifunye ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omukaaga 2024, lwe lunaku olwaleero, era ne bagamba nti ebbaluwa eno bagifunye. Ebbaluwa eno kopi bagiwaddeko na mwama Augustine Mutumba Kizito, omukubiriza w'olukiiko lw'abataka. Ne bagiwaako PPS stroke HE State House, kitegeeza begenza wa Yoseri. Ne bagiwaako Director General of Internal Security Organization ISO, kitegeeza ne Semwayi befunye. Bajjajja abalangira abakulu ab'emituba. Ngenda gita temufayo, ngenda gibateera. Ngenda gibateera yeye ebbaluwa. Ngenda gibateera. Totegana kuba screenshot, ngenda gibateera, ngenda gipostinga nga mvudde ku live. Totegana kuba screenshot, ngenda gibateera nga mvudde ku live. Kangi somemo katono wano. Kuba sijagisoma gimala yonna, ne kamba kiyamba isizemu katono wano. Ebbaluwa eno
bonga baba takaba muddamu ku barua ye sasa anje dadaji wa Museveni ngina kuzo mwezi 13 bonga ba muddamu ku nsubizi yakoze mu barua ye yawandikide Museveni nibi yateeka mu bamugamba bwe bati ebarua ye wandikide namu ama Augustine Mutumba Kizito omukubiriza olukiiko lw'abataka eyanga 5 ogomukaga 2029 ebbaluwa eyogerwako waggulu twagifunyeko era tuli mukwenyamira oluvannyuma lw'okugisoma tukuwandiikidde okwanukula ebbaluwa eyo okulaga ensobi ezijjudde mu mpozi n'okulambika ebituufu nga bwe bibeera mu buwangwa bolulio olangira nga tusinziira mu kiti mwe tuli abalangira n'abambejja bazzukulu bassekabaka era ngaffe abamanyi olulio olulangira ekisooka ensobi omuganda okuwandiika ekisooka kyansobi omuganda okuwandiikira muganda munne kiri kye mbagambe nti ebira nsobi omuganda okuwandiikira muganda munne ebbaluwa nga bali mu office bali mu kiti kyekimu ng'eri mu luzungu ng'ensonga z'obuwangwa azitadde mu luzungu songa ate baziwandiikidde basajja baganda ng'ensonga awandiise ensonga zaziwandiise mu lulimi olugwira n'abamugamba agugabira malala tewali kituufu kyennyamiza kutegeeza okujjako amakulu nono n'obuwangwa bwa Buganda ekirala bwe twetegereza amakulu agali mu bbaluwa yo yadde ng'olulimi luzungu lw'owandiise tukirabanga oyagala okukuutiza obuwangwa bwaffe ng'ogezaako okukyusa enkola n'emitendera gy'emikolo egikolebwa okuva nga Ssaabasajja abuze okutuuza omulangira ku Nnamulondo ekyo kuba kutuzaako musango ng'okola ensobi eŋŋenderere ebbaluwa y'ekiwayi ekisooka mu byo byonna uza mutegedde bulungi nnyo kati gwali yagawumbidde sigenda kwogera nga olwano bako ng'eyewaddeyo kufiirira Ssaabasajja Kabaka ayogera ebigambo bye mbasomeddeko ekitundu ky'ebbaluwa eyo ŋŋenda zita mujja zeesomera kubanga bagenda breaking news muwulirize ebigambo by'omutaka ono nga baddamu Ssaabalangira enkwezenga wa Kabano abakoze enteekateeka okuzzaako Kabaka omulala kubanga Ssaabasajja we bakimanyi nti tagenda kudda baamutta nawulira bulungi essebo ekiwandiiko kyekino kiri nti kopi eri Namwama Augustine Mutumba Kizito omukulembeze w'olukiiko lw'abataka kopi emu egenda wa PSSS State House endala Director General Internal Security Organization endala Ssaabalangira wadde yagiteekako nenze nabawadde bajjajja bakulu abalangira abakulu b'emituba ng'egamba bweti eriwo Musanje Godfrey Kikulwe Ssaabalangira sibo ensonga ebbaluwa gye wawandiika wawandiikira Namwama Augustine Mutumba Kizito omukulembeze w'olukiiko lw'abataka eya nga 5/6/2029 ebbaluwa yawandiika waggulu tugifunyeeko era tuli
mukwenyamira oluvannyuma lw'okugisoma. Tukuwandiikidde okwanukula ebbaluwa eyo okulaga ensobi ezijjuddemu mpozzi n'okulambika ebituufu nga bwe bibeera mu buwangwa bw'olulangira nga tusinziira mu kiti kwe tulinamu abalangira n'abambejja bazzukulu ba bassekabaka era nga ffe bannannyinyulyo olulangira. Ekisooka kyansobi omuganda okuwandiikira muganda munne oba okwogera naye ensonga z'obuwangwa bwa Buganda nga bazoogera mu lulimi olugwira. Ago malala, tewali kituufu kye muyinza kutegeeza kujjayo makulu nga makulu ga nnono mu buwangwa bwa Buganda. Ekirala, bwe twetegereza amakulu agali mu bbaluwa yo wadde nga gali mu lulimi oluzungu lwewandiisa, tukiraba nga oyagala kukuutiza buwangwa bwaffe ng'ogezaako okukyusa enkola n'emitendera gy'emikolo egikolebwa okuva nga Ssaabasajja avudde Ssaabasajja abuze okutuuka okutuuza omulangira ku Nnamulondo. Ekyo kuba kutuzaako musango ng'okola ensobi engenderere, era tusaba abataka baleke okugoberera ebiri mu bbaluwa eyo gye wawandiikira. Kopi oba ebbaluwa etungiddwa ku bbaluwa eno, nga kyentegeeza ebbaluwa egyebusala yewandiikira omutaka tujatakinzeeko mu bbaluwa yo olaga nti Ssaabalangira yaleeta omulangira agenda okulya Nnamulondo ng'amulonda mu baana ba Kabaka abuze, era nti n'amukwasa abataka bamukoleko emikolo egy'Obwakabaka. Ekyo kya bulimba nnyo, kya bugwenyufu era kyabuwemu kiswaza mu buwangwa bwaffe abalangira n'abambejja. Ekituufu kye kino mu bufunze: Ssaabataka Kabaka ng'abuze Katikkiro ng'akutte ddamula anoonya lubuga wa Kabaka we okumubikira, era Katikkiro olumaliriza okubikira n'alinnya oba lubuga olwo ng'aggyeyo ddamula ng'agikwasiza na lubuga olwo nga Katikkiro akkirizibwa okugenda okubikira jjajjaawe omutaka omukulu wa kasolya k'ekika kye ne lubuga n'alinnya olumaliriza okutereka ddamula agenda okubikira jjajjaawe omulangira omukulu w'omutuba Mwasibuka. Ekyokubiri, olukiiko lw'abalangira abakulu b'emituba lutuula mu lubiri lwa Kabaka abuze, era abalangira abakulu b'emituba ne balonda omulangira gwe balaba asaanidde okulya Nnamulondo nga bamulonda mu lulyo olulangira lwonna. Buli mulangira omukulu w'omutuba wajjembe okuwaayo erinnya lya muzzukulu we era n'amwogerera. Omulangira omutuufu asaanidde
bwafunika olonga kasujulu binga amubikisa akabugo akabugo bwekaterera nga balubuga oba banalinya baba sekabaka bawa bamuwa omumbejja okuba lubuga we jajja omukulu w'omutuba nalinya omukulu w'omutuba nanyini muzzukulu alondeddwa okusumika omulangira muzzukulu we ekifundikwa ekirangira ku mukono ogwa ddyo era yamutwala okumukwasa abataka abakulu b'obusolya b'ebika ensonga eyokusatu olukiiko lw'abataka abakulu b'obusolya nalwo lutuula mu lubiri olwo era jajja omulangira omukulu w'omutuba bw'aleeta bazzukulu be mu lukiiko lw'abataka jajja omulangira omukulu w'omutuba yannyonnyola abataka omulangira omuzzukulu we n'omumbejja lubuga we omutaka Mugema ow'ekika ky'enkima abeera ebbira bw'asumika omulangira ekifundikwa ekyokubiri ekyobwassaabataka ku mukono ogwa kkono olwo nga bamukongojja nga bafuluma olubiri ne ssaabataka waabwe omujja eyo yenkola yokka entuufu ekiwandiiko ekinyonnyola emitendera gyonna emituufu okugimalayo kitungiddwa ku bbaluwa eno nga kyentegeeza nti ekinyonnyola ebintu ebyo ebisatu mu bujjuvu nakyo tukitaddeko kopi tugenda mu maaso ssaabalangira talina mukolo gwonna gwakola ku mulangira oba mumbejja yenna wadde ogumu bwe guti kubanga obwa ssaabalangira si bwakifundikwa era si bwansikirano tebusugutibwa mu mikolo n'emitendera egireeta omulangira okutuula ku nnamulondo ssaabalangira tagiinaamu buvunaanyizibwa bwonna n'akamu kubanga obwa ssaabalangira tebulina bazzukulu obuvunaanyibwa bwonna bwabajjajja abalangira abakulu b'emituba ate era ssebo kabaka si mutabani wo era tolina muntu yenna gw'omubanja buli muganda avunaanyizibwa butereevu ku kabaka we gwe nga ssaabalangira bw'otandika okubanja kabaka ng'omubanja omutaka ng'omuyita mutabani wo nti my son otukuba ensonyi genda bugenzi mu lubiri lwe omwerabireko n'ekisembayo mu buganda tetubeera namulangira alindiridde nnamulondo era omulangira addako okulya anoonyezebwa okuva mu lulyo olulangira lwonna so si kugamba nti ateekwa kulondebwa mu baana ba kabaka abaddeko bokka ate abalangira abakulu b'emituba bokka be balina obuyinza okulonda omulangira oyo ne bamusumika ekifundikwa ekirangira era ne bamukwasa abataka abakulu b'obusolya bw'abataka nga mujjuvu alina ne lubuga we fe abalangira bazzukulu babasekabaka mulangira Kimbugwa muli n'abalala bonna abali mu lukiiko olwo bwekiri ekiwandiiko bwe kiri obufunze kabaka yatundibwa dda Mayiga John Katende Agnes Nabaloga
Sara Kagere, David Wasajja, Kyewalabye Male, Ssaabalangira Godfrey Musanje, batonda dda Kabaka eri Museveni amukole ky'ayagala. Bano eddoboozi ly'owulidde y'omu ku bataka abaasomye ebbaluwa ne bagwawo n'ekigo. Byonna byayogedde babadde badda mu Ssaabalangira omunyampi olwedde yabadde yawandiikidde dda Museveni ng'amutegeeza enteekateeka nga bagenda gikola ku lwa mission ya Museveni gy'alina. Bano abataka abategeera bakyaliwo ne bamuddamu ebigo byonna byoli byadde byakodda mu Ssaabalangira bwe yaswaluse n'anaaba ensonyi n'awandiikira Museveni ng'amutegeeza enteekateeka y'okulonda ow'okuteekateeka Obuganda naye ng'obuteekateeka gwengaani. Kati mutegeere bye tubagamba nti bituufu, aneesuliyo gwa naggamba nti Buganda mpambe, Kabaka baamuwamba taliyo ku kwagala kwe, baagala afiireyo, kati ebbaluwa zaatambudde dda n'ez'amayiga, nja kubagamba ez'amayiga ssuumu ze yawandiikira Museveni, ze yawandiikira CMI, tujja zibayita tebazuukira ku mmeeza. Ebbaluwa ze ngenda okupostinga nga mmaze pulogulaamu eno, ze z'abataka ba Buganda nga baddamu Ssaabalangira olw'enkwe ezenge ze yakozesezza okuwandiikira Museveni. Ngera kubuuza. Ssaabalangira okimanyi bulungi nnyo nti mayiga ye mukama wo nga controlling ya M7 era okimanyi sigwe Ssaabalangira wa Buganda mayiga yakuteekawo buteesi yakutwala ne Bungereza n'olya ssente bakuwa ssente ebyaneeka de video nze nzikola era ne tugamba nti musajja ggoolu wa Kabano mbuuza lwaki Obuganda tebuteekeddwa kutegeeza Museveni ku nsonga za Buganda kubanga Buganda buwangwa na nnono. Emiti na majita mbiona bimanyikidwa. Chicheche kuandise baluwa. Egama anti oteka teka. Ani buo oteka teko kudia mwakapaka mbigire. Ngo otegeza Museveni. Otegeza na bitongole biokori ndawi otegeza. Nemu wabasaje mtu lwa kama tumutu itabasiru. Banange. Buli Muganda yena wori. Nemu na Uganda wetegeleze. Ila wetegeleze. Otherwise. Buganda wetulaga. Musavire nyo sabasaje Kabaka inzo okuba. Ngaba antubano. Mission za bazimanyi. Kubanga Museveni. Obutogo ya mua. Bo tukimanyi bulungi nnyo nti bwe tutalwana nnyo ayinza obutadda kati nakakozesa eddakiika asatu mbagambe Ssaabasajja Kabaka tali mu Namibia nga yagadde yawambibwako buwambibwa. Video zana bosa mwazi ulide. Tosula mtu kwa koba mafia vile bali musisti mba muamba. Bamote leyo, echo mchitegede. Chovula manabali updated di ba wandika wali chuandiko chonyo kuteka teka abantu. Echo na chumo chitegede. Watu wakile de sawa zimo. Ebitungu omori Kampala, Mukono, Wakiso. Ebitundu vena biteke duwa mure blocks. Eza military ne SFC bake vila bimoto kefuma ne ingila nga si trafiki nti atadu red blobla maje bake vila bimoto ke ingila ne ifuruma ne boda bachikola nga manche chigendo kudako amaje gaidu ya mtundu ya Buganda visingo uunji nga vete kilatekila chigendo kuda bine vitu vio kumenya ama yumba gaba antu ne vitu vigena maso mugwanga ezizo na bazi kula daifacho ni kubaja kumulamwa. Na vile ya corruption scandals za parliament ni kubaja kumulamwa. Mutaba anja Ssaabasajja Kabaka. Na yenze mba gamba. Buli muntu bonosu lego wana gamba. Oja chitegera. Kati kaza nye dobozi zino. Umukuru ya ngambi mba zanyi le dobozi zino. Buli ya uli ya matoku sindila confirmation jina wadejo. Oja kujuli ya bulu unji na otegele. Motegele bulu unji nino. Nemu juogunde. Kwe na yongeleza information nila. Nenga sina yongela kuingela information nila. Ngero kwa bazomu sosodoti ono, simanyi manyage, ayisiza obutambi buno kwa ukana naba antwabala, uwebali nyobali ledara. Mbwe muno obutambi, basi ngambula vye kondo oza. Ayo Kabaka ya rwate araje. 1 minute. Ayo Kabaka. Gye ya gambi kabi, ogere echidja chidje. Ya rwate araje, oboyo araje wawa, haluma Kabaka bwacho. Sindala barwala araje afana na bwacho. Nemuja mwabagana, nemugamba. Wendi kwa woli kwa Kabaka wa mwaliru dawa kulia na izamu diwe yoko mpo utuwa nja kuchima na abana muna kwezi kankabati demo katono ngende koko bili ayo Kabaka ya rwade araji oboyo araji wawa
haluma kabaka bwacho sinalaba alwala alaji afana na bwacho ne mujja mu abaganda ne mugamba wendi gwa woligwa kabaka wa mwaliru dawa furiye naliza mudiro yokumpa butwa njya kuchima na abana bo na abalabe munakwezi era wano nabagamba atya ulira bulungi nyo pango limukatuliki adano gamba temuwada kubakulembeze buganda bezimbye buganda ezimba babbi mbabe bizibwa we don't command respect ohora we leave it singa musanga akawungezi kalero ngandi wali mu discotheque tuzamo tegedde abantu bagezezzaako okubatiisa n'okubafunza n'ekyo kyaganye njagala owulirize eddoboozi ly'omukulu ono kubanga yansabye mbizannye kyonna ekiba bannayuganda banabasobola okutegera bategera banate bategedde mwe munaamanya bweva ku ddoboozi lino zeko information Dennis Galo video eddala muwulira bulungi nnyo Hello. Mugani nsanyi sokuuliza. Nani nsanyi sokuuliza sebo? Naye ngenda kuita mu byangu ngaaluka mujjawe oba nyazaala. Era nange nguze dakiika kkumi. Agamba nti ayita mu byangu ngaaluka ayomba ne nyazaala. Yesebo nange nguzeeyo dakiika kkumi nsobole okukufuna direct kubanga oluusi network esumbuwa bwe tuba tukozesezza WhatsApp. Akati ngenda kuyita mu bwangu ebintu bino bye nkugamba mbimanya okuva mu myaka ndowooza kati gigenda mu WhatsApp. Yesebo. Naye ekizibu ekiri mu Uganda kati abantu tebakimanyi eky'okuwa obutwa kyatandika kitya era kyajja kitya era ani yakireeta. Yesebo mwena abasinga mu Uganda ne munsi yona kati tukimanyi okusinzira ku nfaanana ya Ssaabasajja nti yaweebwa obutwa. Yesebo naye obutwa obwo tebwatandise jjo mu Uganda. Yesebo ebigambo bino bye ngenda okubuulira si byange wabula omuzungu agamba nti from the horse's mouth. Yesebo wakati w'omwaka gw'ekyenda mu esatu n'ekyenda mu omusanvu nafuna omukisa okubeera ku lusegere lw'omugenzi Binayisa. Yesebo webayitanga Kyusi. Yesebo Binayisa yasooka okubeera Attorney General wa Uganda nga tufuna independence ng'alondeddwa Obote. Yesebo era bwatyo ne mu nsanvu mu munaana nga bagjeeko amini batulindirinjawo ne lule lule bamutadde kwa usaresiti. Yesebo Obote n'alowooza nti Binayisa ajjamu okuumira Entebbe n'asala olugezigezi n'amujja mu America n'amuleeta naye yagenda okulaba nga Binayisa agenda yeeyongera ki kwenyweeza mu Entebbe. Kati Binayisa Obote ngali Tanzania ne Nyerere kyebaava bakola olukujukuju naye ne bamusa kwa usaresiti nga gye basaakaani lule. Nge bamusa kwa usaresiti Profesa Lule ne wayitawo wipsi nga bbiri ne batugamba nti yafudde ki kata ataaka tetwali baana bato naye abakulu abaaliwo byenjogera babijjukira. Yesebo naye Binayisa nga ndi naye emyaka egigenda mu etaano gye namala naye yaŋŋamba nti naye yali waakufa naye ekyamuwonya engeri gye yali amaze okufuuka sitizini wa Amerika ng'alina ebibiina by'abalooya abakulu mu Amerika byalimu bye byakozesa State Department wano mu Amerika ne banoona butereevu ki Binayisa kwa usaresiti omwafiira Lule era Binayisa wamanyira nti Lule yaweebwa butwa naye ekintu ekyo n'okutuusa kati abantu abasinga mu Uganda tebakimanyi Lule baamuwa butwa. Yesebo era nga Binayisa agamba nti abantu abawalulwe obutwa
nsebe nyoito joku memu wanga onaba alimu kubabu onaba alibacha were zaachi obote yeso katiabanka wa singa teba manyo obote nungu kujuzi ya buja abanka wa singa teba manyo obote nga president wa Uganda yaliko president na obote yaani bina isa namba obote wewa mguwa emakelele mwaka jatano na kecha achogula kudayo wawe kaina cha agenda kora oronga kina Great East Africa ya Kenya, Uganda, Tanzania mulimu enchi satu abangereza bage nange Kenya nebali kurutinga wa spy nebabali itawa Uganda nebagye Uganda nebali kurutinga nebabatwala wa Kenya nebagende Tanzania nga bakola bwe bacho kati obote baamuli kurutinga nafuka spy nga akolera bangereza mu Kenya. Yes. Na ye jukira nti buli muntu yenna kasita oyingira mu bwambega bateeka okutendeka okuwa obutwa obote weyayigira akazannyo k'obutwa kati Kenya bwe bamugwamu ng'abantu baabwe bafa ekikangabwa kwe kudduka najja n'akomawo Uganda nabaagala muto obote n'adduka e Uganda olwo tulimu leki 50 independence zibi imba mu East Africa ne mu Africa yonna kati gwaje ya sibira kati lao mungikaji yao ilugaza hao maafu na umulimu na hata andi kukola kati gwaje andi kukola mwaka gwa ata na mwevi echivine chogufuze chaso kwa mungu Uganda batitanga UNC Uganda National Congress ngechilime cho chata andikibwani chata andikibwomusajja baamu itanga Ignatius Kangasbe Musazi na hivyo akwendika ichilime cho ya chita andika nga chita andikibwe kumusingi kwa kuyamba valini kusogula kutunda vintu byabwe na mulimu ne politics oluvanyuma abantu abalala bangi nyo ne bajja ne bakyegattamu n'ebibiina ebirala bingi nyo ne bibaawo era mu kibiina ekyo mwalimu ne Professor Lule ng'ali e Makerere ne mubaamu n'omusajja ono eyatwala Obote be baamunaani kafukamulire Kabaka Abu Mayanja nkanji nga ye Secretary General w'ekibiina ekyo Uganda National Congress kakati nga bw'omanya abantu abakujjukujju ng'ebyobufuzi bibimba nkugambye mwataano mu ebiri UNC yatandikibwa Kangafe mwataano mu ena waliwo omusajja mukiise yalinga mmengo baamuyitanga Matayo Mugwanya nga mukatuliki n'agamba nti faba katuliki tulabika tusosolebwa ng'obufuzi nafe katutandika ekibiina ekyabwe ekyaffe yatandikaani DP kakati Obote oluvannyuma nga politics agenda akola ki atatandika okutuuka ku independence kyava n'akoperera ekibiina ekya Uganda National Congress n'atandika Uganda People's Congress era kyobola aba bw'amala okwenyweza mu buyinza ebibiina ebirala byonna yabiwera n'abakulembera ebyazikyaliwo n'abasiba kati ekibiina ekyo kyenkugamba ekya Kangafe Musazi kyekibiina ekyavaamu cooperatives kumpi mu East Africa yonna yonna naye nga zatandikira mu Uganda kakati oluvannyuma asala amagezi kubanga Obote ono ne Abu Mayanja baabagobera Makerere omulundi gwe gumu bino byonna ebigambo binayisa yabinyumizanga nga mbiri kodinga ku buteefu buli olwatu obwedde obwakaseti naye oluvannyuma nagenda akulaba nga bigenda byesangula n'enfuna empapula n'endiwandiika
ate nezo kate kikatuke zichakola kakati nasala amagezi ono GPF usenya amanyi nyo meli gungi UNC yo kufuzi kechavini na mumanye sigade nyo mkoparati uzi ade wamu nebe waba gobe makerere abu mayanja amugamba njagala ntware mfukirani kabaka batandika okusawo gundi fabrication izo nanga bula bagwe bazikola kuchagula nyolwa lero kyalwanyisa mengo ne bamutwala afukamiridde kabaka wuligwa wendigwa kubanga eno gyowulira KY KY kibiina kya luvannyuma na nnyo ndowooza mu nkaaga mu gumu nga guggwako kubanga mengo yasooka n'ekola ki neboyikootinga okulonda okwaleeta first prime minister wa Uganda gwe bayitanga Ben Kiwanuka nze eriko emyaka ng'ebiri oluvannyuma nga bavudde Lancaster ne baddamu ne balonda olwo ab'emmengo abali loyo bataddewo KY KY yali kabaka yotta kati waliwo omusajja mukyoli bamuyitanga Daudi Ochieng bino byonna si byange binayisa yabinyumiza era binyina in record binayisa kabaka alonda Daudi Ochieng nga ye sekuritale jeno waki wa KY yes era mulonda nga ye ki representative wa mitia na municipality mu parliament balonze Kiwanuka bamusudde bayi bendikto bayishizaawo obote kubanga yagatta obululu obugwe n'obwemmengo jukira Buganda was a state within a state kabaka ndowooza yayina over 30 votes kati gwe yagatta enzize ze yafuna mu UPC gye yakola n'agattako n'enzaaki KY n'asinga Kiwanuka n'agenda mu parliament kati ndibanyejja Lost Counties ndowooza abasinga baali baziwuliddeko olubwati ajja atandika okwefuula addidde amata za Buganda ge yali ekayanire nene Bunyoro asazeewo nti agazize Bunyoro tugenda mu 65 ye prime minister addidde Idi Amini amutumidde atuta amagye e Congo babye Gorodi kati bwe baba Gorodi ebigambo ne biba bingi wa parliamentarian ne bagamba Obote doesn't deserve to be a prime minister because he has violated our constitution omusajja oyo gwe bayitanga Daudi Ochieng MP wa Mityana municipality yaleeta motion mu parliament to impeach ani Obote kakati motion gweva mu parliament nebagitwala mu East African Court of Appeal wali wabula yenaku ngamba le motion eyewulirisibwe mu East African Court of Appeal Daudi Ochieng n'alwala nebamutwala e Bungereza that is in 1966 omwezi sikyagujjukira bulungi waliwo bulalinaku mbale ne bamutwala e Bungereza n'afa post mortem ne zigamba zigamba nti ki poison naye ng'abantu tebannamala kumanya Obote yaani ebintu ebyo ebyokuwa okutwanga yali abisomeseddwa mu kubeera sipaayi wa Bangereza nkugambye yakola obwa sipaayi e Kenya ng'akolera Abangereza era Kenya yaggukayo misinde nga bamaze omuggwamu nnyo era singa olaba ne mu Uganda mwalimu binayisa ngamba mwalimu ekibiina ky'abajaluwo ebaali kumpi buli mu ofiisi enkulu mu Kampala mwe twafunira independensi naye olw'okubona Obote yali alimanyi olwafuna independensi
onaba accountant bani bani ne baba goba ma office ngana yeye tasuza kati omuntu umwe ya chikala yali registra wa Makerere University College of London kuba by 1970 that is when Makerere became an independent university. Now all the way back it was the University College of London. Era Onyango uno ubawa uliranga ko registra guba itanga Onyango e Makerere ya wanyo nyonyondo waza up to the late 80s kuba nini uya chusa government edo tuyari bizimumbie ya mtu muramu kati Onyango yomuteke ya ibu jaruwa unamona Kenya era abangere zanga wewa mutade Makerere kati gotufu na Makerere wefu na independent chapter Museveni Professor Rure yali principal wa Makerere University umanyobo teche ya kora yadda mubari Fiji wali yomu sajia wamu itanga Karimu So weyali aronzo kubera minister wa public service na mtu wala na mtu wala vice chancellor wa Makerere University mu 1970 when Makerere becomes an independent university from the University of London Rure na amu goba na yeji ukida nti wali wo ava profesa ava rabangi ba na Uganda ba indigenous Uganda na yoko te yalita chesi gachi mtu ye namo na Uganda katibina isa ngamba nti obote yamu kukuju kuju obundi ya kore bibina bibiri edyo kumuku umirambu nyeza wali ngote baita nga special force unit nga chivikoba spy bacho ba Museveni abo mbako liranga baji itanga general service unit yaba spy yaba Museveni nga wali wogu tandu wogu uliriza Museveni kubutangyo wogu vidi ya kugamba obote wo Amin was not part of us kubako wa Amin ya limu Uganda ame nga kubwa limu spy yati yobote kati yelibine hivyo general force unit ne general service unit ya kuniruanga mkazi ni brother wogote wa mwitangani akena hadoko wali nga wuna akayimba akena hadoko agambi ya chibi chibi chinga kilibana bakeye mnyaka jie mfamu olubama zo kujia kwa wogote kakati na agena nadira bali ifijibo na bino bigambo vya vina iso wako ya lita chesi gachi bana Uganda na haba samu special mteno service unit ye ya bambeka omu wa Museveni mbaari kakati bina isa ngamba mtimumwaka wenkaga mu omukaga kuba bina isa ya resigninga from Obote one government in 1967 mwenina muuza ntibuachi wa resigninga na ngama ntuuruba nyuma na chizula ntibuosala woku okukirizo kuwelezo omusiru na wofuka musiru haki echogo ya malo chida mune muuza nchina yeche cha kuandikisa Pigeon Constitution ya limwe fujo mwelicho ilangabu walabu ono ono mwani biyako za kubanga akupabu kambi buwani uobote na ngama nchi yo constitution jina wandi nchi ya Pigeon Constitution na juu wandi nchi ya kumudumu kwa mundu elana likuwa usu arrest na yaba ntu waba singa kibachimanyo ngambuli wabuguli wa kola chino elache uvola buruga nima winafuna uwelelo mungaga muta amfu I resigned from Obote's government katechike na maso abantu kibatamanyo kawaka alimu ausaresti atenga ausaresti ye elimu ekizairo elera plan yeno yalimu 50 ya Tusi dynasty kawaka alimu kufa Tusi dynasty kwebanga ya kolaji kutukiriza 50 ya plan kutukiriza kucha plan ndiwa kubati wali anyinza kujanga wali woka waka katiatine ichi dada singa mamaliza kabaka
Bobi Wine mwuri ngiri ajja kunonyezebwa engeri kijeba mujjawo. Siba mbagambe kigambe ekyo buli lwa kusatu lwa kutaano lwa sande. Nsiba mbagambe ekigambo ekyo buli lwa kusatu lwa kutaano lwa sande. Mulidde bulungi omwami ono asinga emyaka Isitulamu bagambye nsiba mbagambe ekigambo ekyo buli lwa kusatu lwa kutaano lwa sande. Muganyo tegeera. Nkadde mu kali basinge mu ko just second yemu. Iyo constitution jina wandi nke ya pigioni constitution na jiwandi nke ya kumudumu kwa mundu era nali kwa house arrest naye abantu abasinga tebakimanyi nga mbuulirwa bubuulirwa kola kino kola kino kola kino era kyova olaba oluvannyuma wenafuna obuweerero mu 65 I resigned from about his government kati ekigenda mu maaso abantu kyebatamanyi Kabaka alimu house arrest ate nga house arrest ye erimu ekizairo era pulaani eno yalimu 50 years Tusi dynasty Kabaka alina okufa Tusi dynasty bwebanga yakola ki kutuukiriza 50 year plan kutuukiriza kukyapulaaningibwa kuba tewali ayinza kujja nga waliwo Kabaka kati ati n'ekirala singa bamaliriza Kabaka Bobi Wine mu buli ngeri ajja kunoonyezebwa engeri ki gye bamugyawo. Kakati mbuuza linaayisa nti baliisi gyabo b'ogamba obuto bye yatya mu state research ye kubanga eyo General Service Unit eyabambega obuto bw'ajjako obuyinza amini bw'ajjako obuto ye yafuula state research. Oba okitegeera era kyova olaba ono Museveni alina kirungi kyayogera kwa amini kuba abo bonna abaali mu General Service Unit amini bwe yajjako gavumenti yali abanoonya na buli gwakwatako amugyako nsingo kyova owulira ng'akugamba nti yasula mu Uganda olunaku lumu si lwakuba nti yali tayagala naye teyalina kyakkola bali kuwantidi kakati binaayisa agamba baliisi gyabo mwe mwali ne Museveni ne mubuuza nti gwe wamanyi otye nti binaayi gundi Museveni naye yali lifiji nti bwe twalifo akagenda mu gavumenti waliwo omuvubuka omu baamuyitangaani Chris Rwakasisi alo ngulira nga yakola ku fayiro zaani zobote era buli mwezi bwe nalinga nga ngenza eyo nga gwatuma nti genda onnoonyeze fayiro eri genda ondeetere fayiro eri naye in 66 ninda okulaba nga sikyalaba ki Chris Rwakasisi nga buli bwe ngenda omukulu agamba nti kibuhabulwa akavubuka ne kajjanga kadduka n'akagamba genda mu kifo gundi onoonyeze fayiro bweti nekagireeta kakati awo binaayisa mbulumu kyava abuuza gundi obote nga bamaze okuleka fayiro kibuhabulwa aleese fayiro n'amubuuza nti weeyizi Chris yoyo Chris ani Rwakasisi I don't see him anymore. Every time I come, you now send this young man to bring things around. I don't see my friend Chris Rwakasisi. Where is Chris? Obote na amugamba nti Chris na musukuma agene mu Russia niyongere okusoma. Omanyi walingawo Soviet scholarship ezajja nga mutali wawuti. Kakati ono Chris bwagende Russia ono n'ateekimbooza emirimu gya Chris Rwakasisi gyonna mu ofiisi ya pulezidenti era ebavubuka abata abaatendekebwa mu eyo General Service Unit baagendanga eyo mu byalo nga bamaze okugyako Muteesa nga banoonya ebintu ebitundu ebirimu dominant support z'obwakabaka nga bagenda batta abantu
na yu mkubeli sene yu mnibia yari solo in developing the country abantu abasinga tebali manyanga na yu nage nange yu mga mkubaba ntu ama sasi nga bate mevitoke yabani Simba wakati njagala soke mpozinga akantu kano nkudizeyo kano tuzanya videos you know with the fact kasoke mpozinga akantu ako mukawulide bulungi mu 7 olwamalo teka olwamalo kutwala full control iyo kubanti kati atambuza files obote ngamazo kutwala Chris Lwakasisa agenda asomera sha mu 7 nechibinja ke kyabanya Rwanda bayi ngira bitundu byonna ebiyali bidominating dwa bagana batandiko battango mukwomo Wakanda. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to kutulwa mukamwa. Now if you say, we shall crush. Katika kabadizemu dobozi didi ndikwate mudachi just a second sasa omusajjo na domo konfengama ayogere bigambo bino mbadize ka video kano tugende maso omanyi mwebu za magezi tubagaye bigambo bino mwebu za buzanga abafuka wanaba temotegera bintu kakwate mudachi seconds si. Oh, I don't see my friend Chris wakati when Chris obote na mugamba ndi Chris na musukuma agene mu Russia niyongere okusoma omanyi walinga wo Soviet scholarship neza jyanga mutali wawo ti kakati uno Chris wagene Russia uno nate kimboze ne mujja Chris Lwakasisa kyonna n'ofisi ya president era ebakubuka bataba atendikibwa mu General Service Unit baadhi na angeli mbiyaro baba mazo kujako mkesha na wano nyeri elitulu edili dominant support zo waka waka baba ginda batabantu na hivu kubeli sene hivyo mnibia ya risolo in developing country abantu alo kinda kebari manyanga na hivu baadhi na angeli unga waku baba antu ama sasi baba temeli toke ya abantu ezozo nensu nga nili la lavinji nukuwa abantu obutwa binaisa vya dangamba vya mvira kukulaji okulita ini namu government yobote mu 1967 kakati pause kamba demo kano kwa video mutegedete museven taina statement ya akura ngataji manye kakaba demo fungaba kanda we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, but politics is about to kutulwa mukamwa. Now if you say, we shall crush. Katude wali tufonde kirao. Manyi nkuwa information ne nkuwera ko bujulizi ne nkujukiza ne nkuza maso osobola okufuna teri agenda bigamba ko TV ne bintu kerwe kabere muri ameni iruji ame ya muri mu yami tebabi bagamba yobote bagabe yarutwa tebabi bagamba ne ya musebe bate babi bagamba fetu bagamba kubanga tuna access ku social media katugende maso anini bwa wamba president 1 obuka mu Uganda ne bukola ki ne bukoma Tamini ubukwa bukoma uo na mwanya jio kujako amini ni musajente 80 bale ferule wabata kwa usaresti na waita uo wiki bili ni watu gama mtiafu data attack na nyegi na isa jia gama mtiri na isa agama mtiri ya wevu wa butua nge vila geno vipa Tanzania wa opote menyelele nga kuzi saba museveni muanga no ito joko mewa wani kubaya yade ini ndepotula niki ya amani kakati ulama loku niko lachi ukumuwa ugutua nika gama mbu ya faha atataka kati nika itali na isa yali mu Amerika
bamu kubye simu mboronde duo jogere president wa Uganda na ina akulaki na visa mkubo na agenda na jamini kiambulera choba wachuli langa kevigaa yetu kumbe kama nyingi chi na iba mkoze sabu koze sana magala kunonya kasenda kulama nti abantu bakaka nye wako deki wako mye uobote katia miaka jari jigenya mwebidi na hile wamu sako hausa resti wamu sako hausa resti mingawe nakubulide mabiganti ya lido ya maamerika kenga afuse mutuze wa amerika nga imeni kwano nyingi nyomu vivina yaba loo yaba kuru mibatuki ni la state department ya amerika ye ya janeno na vina isa memu jamuchi mwa usareste Uganda ila kwe kuona kwe na hii ya yuwa kufadu tuwa kato ya mutaja museveni evyo utuwa umanyo uliwe nitu vietu uli hava antunga vuo keda na hivu watu manyi istoro uchivuli na uchile kao uwa waliona vye katambi wa museveni ya gamba obote was a good mentor kakati kwa wate manyu story uchikumi yao na henga jicha hawa ayongela akulachi achimanyi achikikiwa kakati bilinga vino katiki oyu vya wa gamba uchava wale kanae vya kaba kate wa ina chakola hawa tani vubo kurumbe tewa chusachi plani zachi larumbe kanonya batamivubo kulumbe tebachusa programu za alumbe mukama nyamba mbenga mwekali muno mu akayivu njogera kigambo ngangata ne kigambo mulio kemotegere bulungi nyo mulio kemotegera abantu bomudiringa nabo nga muloza musdiringa abantu mudiringa na mbizi batamivubo kulumba ruwa ye batamivubo kulumba ruwa those are your own one if I'm not mistaken abantu abanumba social media abantu abanumba batono nyo omuntu aita ati abantu mitwaro 10 no kama ati abanumba ba banji abatamivu okulumbe tibayimiriza nteka teka za alumbe ati baba batono nza manju kiri ya batono nyo eranza simanyi lwachi mubera likirira eranza kamba buulire nza musiba fira kwa dala zendu wali mbotikiro tulofumbula tutia sima fuwa kuna wakatono beba antu pause mu voice note omukulu lya gambi atya maigia baganti enteka teka akatamivu teka chusa teka ya rumbi mubichuli devuru unji nyokuba mbade nchaka jukila kano kankaba dizemu kawde vuru nchisike na kaza nyako na abantu abanumba kusosho mi abantu abanumba batono nyo omuntu aita ati abantu mitwaro 10 no kama ati abanumba ba banji abatamivu okulumbe tibayimiriza nteka teka za alumbe ati baba batono nza manju kiri ya batono nyo eranza simanyi lwachi mubera likirira eranza kamba buulire nza musiba fira kwa dala katunde wali ngenda eno information muri jijja yo mukawa ali bampadde obulamu bade basiri omuri jijja mugati omusajja yakolanga ebintu nga tucha wakana let me see yeno yenyini yemba deko oba kubanda byenge ba DSS tuse bako tulabe okay akabadde mukatono ono implication ya linki mission ya wabati ya kujifu ukiriza eyo kuta nienda katona jinyomu mivina ya walo ya wakuru mivatu ukiriza state department ya amerika ye ya janeno na vina isa na emu jamuchi mwa usare state uganda ila kwe kuona kwe na hii ya yuwa kufadu tuwa kato ya mutaja museveni evyo utuwa umanyi waliwe vintu vietu uli hava antunga vuo keda na hivu watu manyi istoro uchivuli za na uchile kao uwa waliona vye katambi wa Museveni ya gamba obote was a good mentor
kakati gwe bubato manyi story uchikomyao nyinga nichaba ayogera akolachi akimanyi aja achikiti kakati bilinga bino kakiti oyo byaba gamba uchaba bale kana ebyakabaka tebalina chakola abatami bubo okulumbe tebachusa ki plani zaki larumbe mission bagumanyi interpretation ya linti mission ya wibati ya kujifojitu ukiliza eyo kutaka waka nebu muna aleka anane bu muna akolaji na yeka tibuwarayo gede nga mwetote gira wechilekira au kachuono mchara wajana haku gama anga kakaza tandike na la GMP security ya ya kawaka jali ya amani nika maraga tukigu wako baino kuchaba president kati atama njiri story wa Uganda tu inza chike gira na hiba amu wamba nebamu tuwala mweki za hilo nebamu saa kochi atandama katambi ya kuna uka nakakuza njiri kubanga fituino boy information nibuli omungu ojiraba akatambi kandamba sa sebo guwa unga vio gira kagate kuokono mwami tusimbre tugende linda ko tugatte kono mwami tusimbule tukole chi tuvua na kubobo de tuina butono nyo kaka no wano ekiwandiko kino ekyafulumiziddwa amaka gwa president nga kyolekanga bwe wabaddewo ensisinkano wakati w'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni n'abamu ku bataka abakulu b'ebika mu Buganda ensisinkano eno yabadde mu maka gwa president Entebbe ku lw'omukaaga oluwedde era tukitegedde nti minisita omubeezi ow'ebyamawulire oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yeyakulembeddemu abataka nitulowoza oyisi wa president that nti abataka bano nabo bakulu nnyo abantu bano b'olaba ekisooka basaasaanidde Buganda yonna NTV bwetuukiridde oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ategeezezza nti ensisinkano eno yavudde mu lukiiko lw'abataka olwatuula ku lwokuna lwa wiiki ewedde ne basalawo okugenda okulambula ku Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia gyali mu kujjanjabirwa okusinziira ku Nabbosa abataka ababadde tebasobola kugusa nsonga eno olw'embeera enzibu eri ku byokwerinda bya Kabaka mu kiseera kino kwe kusalawo bagende ewa President Museveni ayogereganye ne gavumenti ya Namibia okumutuukako kuzibu kaakati nibateesa nibagamba tunaakola tutya okusobola okumutuukako kwe kulowooza nti lwaki tetugenda eri pulezidenti waffe ne tumusaba n'ayogera ne pulezidenti munne owa Namibia batukolere ku security abataka bano nga balumwa kubanga Ssaabasajja sirikira muli ebinnyo today wali wamma tufundikire olukomera kikitegeeza security mwenyika yatugamba nti Kabaka yagenda kuwummula omuntu agenze mu luwummula abeerako security ey'amaanyi bwetyo ekirala mu constitution ya Uganda tuyina constitution egamba nti ebyobwakabaka tebigenda mu byabufuzi lwaki Museveni akungira olugundi olukomera ku Kabaka kiki kati ekigendererwa ekiseera kijja kutuuka babagambe nti Kabaka yafa kubanga ne byagenda akola akokkerera ebyaliwo agambye nti Kabaka ajja kubizibwa ku lunaku bweruki nga amini bwe yazza taata we okuva e Bulaaya naye bw'ayagala okuzza ki muteri ng'afiiriddeyo obutwa bwe baamuwa obadde nkugamba obigattagatta bulungi nnyo kakati ekirala mujja n'owulira omuntu n'akugamba nti tewali muntu yenna ateekeddwa kwogera ku bya Kabaka Kabaka alina baganda be n'aba famire ye Kabaka abeera Kabaka wa famire ye oba abeera Kabaka w'abantu yonno kakati nyekyo kyembadde njagala okugamba abanyarwanda baatusensera dda naye ng'okote ye yaleeta abanyarwanda ngalowooza nti bajja mulemesa za mbuyinga omanyi mbi bw'obeera liitigi obeera mugonvu nye gy'oli okuweereza kati ye kyatamanya nti yali aleese eno janja wiidi gye tulaba mu Sudaani kati kubanga n'abo abalwana n'abasudaani
nabo bashiri abaleta nga machinarizi mukumira mbuyinza kati baluana ne bannansi batware nsi ya Sudan ndowooza ekifaananyi okiraga abajanja wigi obawulira mu Sudan yes beekubagana n'aba Sudan mage ne bajjako mukama waabwe kyekiri ya Uganda yennyini ono balifigi baamuweerezanga naye nga tamanyi nti naye kyayina bakyegwanyisa kakati no bwe buzibu bwe tulina e Uganda obutwa buzze butta abantu bangi mu Desemba 2012 Uganda yafa paliyamenti n'esalawo nti ebimu ku bitundu bwe bitwalibwe South Africa bitoberwe kyekyamuse abaali babitwala babakwatirako airport n'omusawo ne bamugoba ku mulimu mpaka ng'amaze kwegayirira kwetondera pulezidenti kati minister wa national guidance information and national guidance omusawo ne bamutwala ku TV ne yeetondera omukulembeze dikiteeta ne balyoka bamuzza ku busawo emulago kati ebigambo ebyo byenkubuulidde kabaka ye olukwe olw'okumutta lwali mu fisikeri ya pulaani era kabaka ekimuwangazizzawo emyaka gina ebiri esatu erina ekitono lwakuba Bobi Wine yajja n'aleeta amaanyi mu by'obufuzi ng'ate naye baali tebakoze eki tebamusuubidde kati balwana n'abantu babiri naye Bobi Wine ono singa bamuggyawo essaawa yonna emundu zigenda kutunula wa Bobi Wine era Bobi Wine ateekwa okwegendereza nnyo gwakwata mu ngalo gwalya naye gwaseka naye gwakola naye aka singa teyali Bobi Wine mu myaka gino esatu kubanga yayingira ebyobufuzi singa kabaka yafadda ate n'ekirala lwakuba abantu abamu tebamanyi bintu obutwa bwabika bingi era obutwa butta mu ngeri za njawulo waliwo obutwa bwe bakuwa bwe bayita acuuti nga bwobukuutirawo within a day or less in hours ng'oli mufu obwo obutwa bwe bwaweebwani ne banda kati bano abantu abanaleeta okuwaawaala mu ggwanga mu medical terminology amalagala bagawa emigundi ebikirya mirundi ebiri buli ddagala libeera nekibayita self life ne half life kati dictator bw'abanga agambye abantu bakuwa obutwa bakuwa obutwa ng'abaze emyaka emeka gy'ayagala obeera awo nga kibuzaabuza abantu kigenda mu maaso half life kiringa nti obadde n'ennusu emu ennusu emu eyo bw'obanga ogikozesa ate regula leeti kigitwalira bbanga ki okufuuka senta ataano senta ataano ago kigatwalira bbanga ki singa obadde esente osigazidde ozikozesa ku mutendera gwe gumu okufuuka senta abiri mu ttaano ye half life kati obutwa olwo bubeera mu mubiri nga bugenda butambulira gye bayita half life bwe baba tebakuwadde bukirawo obutwa bujja abantu enviri ku mutwe obutwa bufuula abantu emitwe ne baba ng'abalalu obutwa waliwo kye bayita kakekisiya omuntu omulaba asiriira mpola agwawo bwe tunuulira Uganda yenna buli muntu gwe bagamba nti yaweebwa obutwa Ssegirinya omulaba bw'afaanana ne Ssegirinya bwe yali afaanana Kadaga omulaba ate waliwo obutwa nga babukuweera mu kiriibwa bwokya emimwa gino ne kifuuka gya reeti nze nakolako mu poison control center ne emergency center bino byonna byenjogera mbimanyi kuba mbirabye era nabiraba
kati buno obutwa obwataba bumuzaata bwebuli acuuti bwebukuttirawo within days and hours bwe bwebulawo bannabanda obutwa bwabika bingi kakati nno binjagadde ebigambo ebyo obirikoodingi bisomerwe bannayuganda babiwulire kubanga abantu abasinga tebamanyi kiki kiri mu Uganda ensi yafadda sebo birikodingiddwa era ngenda biweereza omukulu gw'ongambye naye ebintu ebyo byenkugambye bikulu simanyi nti bwe ndikubuulidde obiddeemu amakulu nyo era n'obirira ekinga nyo era nkakasa nti omuntu omulala yenna bw'akuwuliriza bijja kukolera ddala sense okusinziira ku ebyo bwe butwa nno bwe tulina e Uganda esebo oli gwe owulira kugamba mbuogote woze gudumenta naye nga tomanyi kikyayogerako olwokuba tomanyi bistore kaakati ogenda okuwulira nga dictator ali katuuti akugamba nti amini was not part of us in the government in the 60s naye gwe lwokuba nga tomanyi bistore tomanyi kikyabayogera bo baali mu kibinja kino ekya akenadoko ekyaliko general service unit eyawanga obutwa n'okuba abantu eyo amasasi mu byalo ne special force ate amini ye yali mu Uganda amen naye kati gwe bwowulira ng'akugamba ati amini was not part of us kubanga tofunanga muntu akuwa byafaayo tokimanya kikyayogerako mukulu edakiika ziwoninze kale naye okujjako ng'abaloga ali ku musambya waggulu abalingiza nako ogwange ngukoze aneesuulire gwa naggamba n'obusibwa era information tosobola gisanku UBC tosobola gisanku Bukedde tosobola gisanku NBS tosobola gisanku NTV tosobola gisanku wa YouTuber yenna tosobola gisanga ku BBS oba tosobola gisanku CBS osobola gisanga ku social media woka kati bwetubaga ebigambo bino twesaddaaka bino byetukola binyiiza Museveni kubanga yali yeekweka ekintu kye nga teri akimanyi tubateredde ekintu kino ku mmeeza mutegeere ensi bw'etambula muganye okutegeera bannange waliwo omulenga nti bamala emyezi ng'ebiri nga sijja ku social media ekifaananyi kizinga nti abantu ba Katonda balisuutya n'empakuka n'enzija kati nga kyembaga ekine kya Ssaabasajja Kabaka Ssaabalangira yawaayo dde enteekateeka n'omubuuza ate Omunyarwanda Ssebajjoko otomba otya enteekateeka ezigenda okussaako Kabaka owandiikire otya isojiwa bipapula ne mugaana okutegeera omusajja buli kimu kyakola asoma busukulipiti y'obote kubanga naye akimanyi mugwira muganye okutegeera enyumba zaabwe bazikoona muganye okutegeera bannange musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka abaganda muzuukuke bwe mutazuukuka nze sijja kulumanya kubanga bw'omanya ovaako ekifu ku maaso obuzibu osigala kuggwa either okwerwanako obuteerwanako buli muntu njagala owulirize bwemutavaayo kwerwanako mujja tegeera eno information ojagisa ku social media platform wokka ate ku baana abastruggle bokka togenda gisanga wa munyampi yenna kubaana abasitwaga bokka bagenda kuwa information musabe nnyo Ssaabasajja Kabaka mubanje Ssaabasajja Kabaka njja n'okubaza mwenna omulago gwe nakubye nti buli muntu alina information esukka myaka ana mugitte mugiririzinge it's time to expose Museveni and his regime era n'abagayi buli muntu yenna ngaolira ttivu abana abantu abadde bakola mu gavumenti previous gavument ne mwezirimu olwaliro we are not going to apologize to you because temumanyi history wabazadde bamwe ne bajjajja bikolo bakola banna Uganda nkiddamu gwe omuntu ng'oli eyo oli mu diaspora oli Kampala nga twogedde ku muntu nga tomanyi history we gyavudde ne gyava tetugenda kwetondera abazadde bamwe bakojja bamwe basenga bamwe bantu bakyamu bakola eggwanga ebikolobero bakyakola eggwanga ebikolobero tetulina gwe tugenda kwetondera buli muntu wanja Ssaabasajja Kabaka ogugwo ogukole
ezemba tezitambula ziba kubira bigambo kushisho kugundi ku TV mbasimanyi mochi mochi akanya Uganda eyo nante kateka ya Museveni kubanga asasanya sente atesa basajja kabaka muchimpu kumpuku bandake na kula baka katuna bako abachade muziki zengende mpumule nenze kumula bansula kubi insula kugumuka nitunulile guangiri yungali numa nsula bubi ni information na nyingi mutue wale jengano kutarenga kanji tikanji sigazi nsula bubi munda pa kujiano nga ni nsula bubi mtugu nungusula kuguru ngutana nzine family ya mvako wale wankumile sima wale kufamily meeting ni baga monde kenzi vijendi kuwa ndi monsi ndara muli monsi ndara nga nachanka na navakulu wa guangiru wale information jeni na mutumu nga wanda wakulu wali mguanga tebasu wala kujia kugira vijia mbili kuexposing kama seveni nse famile ya mfako ila maino kufa mbela ni mbaga bazi mwondeke siri mbela mweko information natufu nina ginji mutomo jenda wane ngamba no abantu amba ino kufa na gendo kogele chigambecho nti abantu amba ino kufa Uganda Uganda kutela nari nchitegeza ora information jenda mutomo nengo jamula banga ayamba de kanzu ayamba de suti aliku microphone ayogila kumbe debe ati gana amaliba angambi mwanyi kubanga afuna omusara nega generation na generation bazitulide nzisi cha ina life cha ina feeling nibo tubogwe muluza tusaga ngero ko bazaba zukusa bategeda batavuza information mukaba kimushingo kwagala mutegeza abana bamwe ndi sawa ya lutalo katika tegede nti gwanga bali wamba buwambi ate bagala kututta era njala soka kusembyo baka munombo sindikire abasajja bakabaka na bakazi bakabaka hapa nangina na mbeje wa saba ni wanava kuna kwa kufundi kia kwa video gwawe ndamu na Uganda alimu Uganda boba toli mtuba toli kukakundi kamo seveli nga toli mwenye Rwanda ulo wakabunu nchidamu gwawe ndamu na Uganda oksingi na dadaba ganda nga toli party kufamilia yamo seveli uli ya vita wabino okubona abona kwa banda Uganda kutude kugwe okusendebwa kwettaka kw'abantu bagoba kuttaka kutudde ku gwe abalangira n'ababeja bagenda bafukamira Museveni omunyarwanda mumbonyabonye eggwanga Uganda nammwe abagamba tumugenda kwesimba omwagala obululu nga temususse kumanya kinyusi eggwanga gye livudde na gye liraga wesimbira obwerere obuyinza balwanirira bulwanirire tebagenda mu kabox bwa Museveni tagenda nako mu kabox gwe wenna agamba nti free Uganda free what nga toyina option kirala kyonna ebyo kulonda ago gaba mazina gakiita muluja sawa ya kwenula by all means nkubulira gwagenda no sawa Museveni obuyambi kusonga zettaka wesimira kinya gwagenda no sawa Museveni obuyinza wesimira kinya gwomuganda yenali musaba sajja kabako olukwe nga tokimanyi nti yabadde custodian wo oli munyara dajje ne plan ye yakutta kusanya okubanga bakimanyi nkugaye Museveni yakola kavoyi yakola kavile gafenga baganda au crash ngugabo yafuna obuyinza mu ofisi yobote kya sokera kokola bagenda ngane batta baganda mbuli kitundu kyone kya Buganda ewali abaganda kiba kyakola kati mu ruwero kiba kyakola mu bulemezi kiba kyakola empiji kiba kyakola gomba kiba kole Masaka kiba kole Mitiana kiba kole Wakiso kiba kole Mukono kiba kole Kayunga kiba kole mu bende wonna kiba limu kokola bali mu kusanya obaganda ngora bembata yene tejesi ni Kevin yote muja kutegera nsonga zino omugato kya sula funa mulimu okujja kufuna passport doke gwangalyo babagobye kumataka kubanga babayira mission yawe yeso nga lwachi ruwo Museveni deployinze obanyarwanda banne kubanga akimanyi bwe munazuku kila yajja kwa mazo kuzinga ko buli kimu muzo kuke ogwangi kuze sibanjwa Museveni nyusa basajja kabaka kubanga already enteka teka bazi kozedda zino video mujja zijjayo mugeto musajja kuna kugundu bayogola bonna kunzo muziri 10 na musanvu ebigabino mujja bijayo ngalenda bugise mufungize video wedde mwe bale kubera ko